tuonge tutuuziza wano leero ekituisiza banamawulire ennaku z'omwezi nga 16 twategese is a Gheto charity event eno feiti yakuyambako baganda baffe aba Gheto okuyimusa ebitonde byaffe okutondawo emirimu ekigendelwa kyaffe lwaki natula ne bachampioni Vegas lwaki natula ne bachampioni Chadiru Musa lwaki natula ne kocha Ivo lwaki natula ne baganda bange bano nga omwalaba ba Gheto bwe bavuddeyo nga twagala funa we tukolera Tukoye okutuwayirizanga aba Gheto bayaye aba Gheto bwe bakola ebibi so nga tusobola okukola emirimu egyaddala twavuddeyo ffe ne twekwatakwata nga buli omu ku ffe alina ekintu kyayagala okukola tetwagala paka kakintu kyonna naye nga buli omu ku ffe ne tugamba singa tuvaayo ne tugeka luno olulwana sente zivaamu ne tuteekawo washing bay bachampion ne bakkiriza bashadiru bakkiriza abaliwo ku press conference yasooka mu abalaba ku tiktok zaabwe balanga bonna bakkiriza ba Vegas Lubega bonna bakkiriza okulwanira ku mwana wa Gheto ne tugamba singa tuvaayo n'omulimu ogumu ng'abantu mmwe musobola otegeera we tukolera nti tuli wano enansana abaana ba Gheto balina washing bay weboleza emmotoka muffe mulimu abaggala osuubule nga tonayenge nga tuza 25 ng'oyo aba awedde muffe mulimu abaggala okukola obuma bw'emberenge era tusaba amawulire gano gatuuke gwalina obuma bw'emberenge ng'asobola obutuwera ku looni baganda baffe batandike okukola tukoye okulaba baganda baffe nga bafa mu bitwe ebitaliimu nga bandibadde bakabi bachampiyoni abeggwanga kuba bano be bachampiyoni b'enkya nange naliyo naffe gye tubadde nze nanakulanga twanyakulanga naye twakyusa amakubo pasi atubulira enjiri ne tukyusa amakubo gaffe ne tukyusa amakubo gaffe ne tudde eri mukama ku ssaawa eno twagala ayamba ku baganda baffe bano abato tubalaga amakubo amatuufu tubalage nti bisoboka kyova navuddeyo ne feiti nze nagamba buli byange njagala biwe twatandika organization bagita care for the ghettos ng'ekyatutandisa organization eno kuyambako omuyuuti nga tubikola mu mateeka kuba tuli registered gavumenti etumanyi we are registered care for the Gheto fa abategesi b'emisinde gye bayita Gheto Run tugituka buli mwaka era omwaka omwaka ogujja naye tugenda abeerayo n'emisinde a tugenda kubayita bannamawulire ng'ebigendererwa byaffe byakwagala kutondawo mirimu tuyambe tutya ku munayo kumuna Gheto munaffe tusitudde tutya omwana ono omuto owa Gheto tulaze tutya baganda baffe empisa tuyambe tutya omuto ono okuvaayo ng'ekimuli ekimeze mu nkokoto kuba wano mu Gheto waliwo ebintu ebirabo byonna katonda byakweka ensi eno biri mu Gheto tosobola nakifumiitiriza bano abaana bagezi nnyo bano abaana balina omutima ogwaddala ye muntu asobola okuyiwirawo omubiri nga tayitolina nakyomuwadde mubalabye be baana abaagala ensi yaabwe Mpologoma kekado manye wogwa nti oli kochi toli muzanyi oba onagwa mu bwa kochi oba ogenda kochi nga bamisambwa ogenda kochi nga bamisambwa kuba ebikolo ogenda bivaamu kolo nga 16 sigenda kuliza the second seja walumbye mpologoma ye nansana mpologosa tewalicha akubani yali akubyani akuba bayimbi ezo siri muyimbi ezo siri muyimbi boy wewanisaka musisibuleka muyimbi naye nze walumbye omukubaganyi ngenda kukubagana olaba mbadde ngumira bubuloka ku makubo kati ate wandese wensinga okwagala tugenda kukuba ngenda kukuba ebikondo onyampire mu miguwa boy ngenda kukuba ebikonde ngenda kukuba ebikonde gwe bamwerana eno mission ya kutwala mwoyo gwo muggulu nakukinye gwe buuza gondo nyereza kunya gologosa olinya gologosa olimanyi oba Yesu Kristo teyasobola awona musalaba egologosa gwonoona ngenda kukuba ebikonde
ono nyani woyitanga tola bawo ekirunji wano waliwe bisulo nja kukuba ogende we bakemu enjokera ku chachi kubogera sikubango oli under my control nza agenda okululira ogenda kwa tulobulokozi boy toina byongama kamwe yanangenda kukuba ebikonde kukolye kizapo njagala bokisa bonna baligire kugwe ngenda kukuba ebikonde ngenda kuwandika keri nyanyange nga kukuba ebikonde ekyokka gologosa Ebikonde nga bivuga gologosa nze ndi ladu ngenda kukuba atu omanyo ladu ngenda kukuba atukira sima ito lwala tekwasa kawa wewana nga golola chebamu nze siri golola siri golola nze ndi gologosa muzije mwe bya golola nze ndi gologosa ndi mpologomamu ndi mpologomamu sinyo abuji nze nyamwe obutukuvu boy sinyo abuji ngenda kukuba ebikonde kusane kukaza mapasa bukwiso ni mgembe akuteke kwa mkwa baibu yetu wajiguze da ebi yate la baibu yetu ngena mbalo koke ngena kukuba ya bulogu doko zini ata umungena saka kawaga muna kubili nga abu yanjiri kukubo yesu liye kubo na mazimano obulamu kolo goso kubole ya kuba zina fuka wa dembe ngena chaso unge misamu wa jamu vako ngena fuka mtu wa dembe ngena kuwa kubila kawaga ayatulama manya kolo gosa muluzungu njamu kuwa lau njenda kuwa mugamba anya kukubye walogofa anya kukubye kana cha sobola diogera kawaka inyena kukubye elinyari angeli kulema kwa tula nenda kukubye elinyari angeli kulema kwa tula kwe kawaka mwa mabanga simanyo nula bunwe yani yange kawa sebo oyo musaji azinula azinula kati yake eno yegendo munu walaba chia kona biso bisala biso bisala evya wa oyo muyimbi biso bisala simu rwanyi wakunde kumurwanyi kulijo nkulaba we waga inze bamoyana ngenda kukuba ebikonde ebikutula ngenda kwasayasa nze nimpologoma era kuno okugenda buli eri bokisa yenna nga maze kawaga mwena mujjemba kube boy nze nkuba ndira du nkuba bwomala kawaga bonna bajje bawandiike ndabayogola Moses sikyangu Down now and Kulabi Sizeo Sagara Malabute, Mumperfect is all about Ruana with Ruvanuma Wiki Kuba, Jagara Kuabadi Basaja Bazoom, Bonusila Kubabi Kondi in Kuba. Okoza Savichi, is it? Okoza Sayers, boy. Kowola bayimbi ogenda barumba kowola bayimbi mwena banange andi fe twavudde mu gheto tujja uli muyimbi atwasirako tujja tugenda kuba banja sente zaffe twale tubawagira ebbanga lyonna tujja mu bivulu byammwe fa abazingana amasadanga muyingira abamu fa ababawusinga kaye sawa mutuddize musokera wani tujja gulavito omutudu tujja space dana tujja alien skin tujja Mwachoba manya king saha Aladisi Wenu waji tukubanja tuja Shiba tukubanja tuja Kamilion lao tuja Balaso tuja Kuli muyimbi Nga waita kwa mugeto Ajabo wagire Fada Kakwena Aladisi Chemuba mubanya Okay for Uganda Kukwena tambula Mwena buli muyimbi Sao tatuagana kubanja kula tuzo okujja tuono ne bivulu byamwe naye twasaze twagala kuddamu bivulu byamwe twagala kuwenga tukola sechuje nafe ututekere we mi twagala washing bay tusona sele zivamu washing bay funo tukolera nafe mutusange nga tufuno okukola kwa mu atukuja ku washing bay atukuja ku kubo mufuze mwagala kuba yamba twagala watu yambe tubasaba mutu yamba abalito tuze kubanya kula tuze teka ho sasage naye tuze joli mutukole chi Mutu yambe mutukwatireko osobola kugwa tiketi za fabili osobola kulemeza fe kumitwale atanu
noja novimba nafe tugenda kujaje muri ate mama fino musamize mama fina ya dori musamize ngena kuba musamize muna ya tulobulokozi nawe tujja mama tujja tukulabye ngokwatira ku bantu banji tujja mama fina abayimbi begwanga mwena tutandikanege kase wafu wetu ajala venga tukuba wemoya na mune tuteko chimenke tujja jamila wetuga kase uba weyogera kechigambo geto uba weyogera koti waita mumbere tujja bo ade fiki gaza nawe tujja adilisa musunza kuhina president wa foundation mulamba tujja boyo tuwa kubuhumbi wa mwajizechi tuwese gaza eloku wetu chitegeza eloku wili musubi ya kufederation tujja naba negari yonesi tuka tuwasari ya kaa kufederation ea tujja neba na maulile wa fe mugela tulawa wonga tuwa tuseko kuwete tuze mubiantalo tuwa galabi ya mirembe kwechobo okola kwata emitwalo gya abiri ogatuwe ogameti kati zange 10 zizo kwata kakadde ko katuwe twagatoka washing baya tugenda kuba ita washing bene watumazo jitondao mujje mujibulanje mujje mujanjule liye gwanga ate mwete mulukaza mutuzoze mufunze byo kunyakula amasimu abikoa kwali mudde ko twakoye kuyo manya chirumango okubbe simu gwo manya obuzi obuli mukubba gwo manya obuzi obuli mukubba omanyi okuba ala olujirwa omuntu n'olugula gwe nga tomanyi totomanyi nakiri munda eyo wabanga aina emundu twabikoye twalabye nga byonna bizibu kati katuzanye betumanyi nze ndi professional boxer era mbayita mujje mutuwagire mujje mukwatire ku bana abaana kyemugamba omunaatuyamba mwetemugenda afunamu era uganda feba mu era omuntu wa sente netukola washing omunategeka ebivuga tugenda kujanga mweche wamumanya gologosa navuddeyo ku muyuti waki owa Gheto boy temwina kyemutugamba tujja tujja okay. Hey, we manager atera gumu chara. We manager ateza mchara. O managinga bo damaginga. Yonna. Yata andika di. Ebya. Mwete sete se mutia. Twete sete se kawaga. Mbuye bamwe yana. Mwa tefe tusabi ya Pastor Wilson. Chetusoro baka kasa walokore. Abasira amwa wakaturi chimwenda. Chomusamize kugena mutaramiza. Bajiva mwagire. Mujje mutuwagire. Abalokore. Fera mwe mujje mulaba amanyi ga mukama musajja tugera mu kulisa omwoyo mutukufu buli panti aino lokoka mujje bisale bya meka tiketi eri ku mitwalo ebiri VIP eri ku mitwalo etaano tebo eri ku mitwalo atano kifo kiri luddawa Hole Farm Enasala enakuza omwezi gwa Kaga Desemba Hole Farm Enasala.